kwaniriza mu kanyomero lowooza mu ngeri y'enjawulo. Olugendo lw'obuwanguzi kubeera kumanya ekyo abantu abalala kye batamanyi. W'omanya abantu abalala kye batamanyi, kiba kitegeeza nti ogenda kukola ekintu ekipya mu kitundu ky'obeera olimu, ng'abalala bonna bonna tebasobola kukikola. Ekintu abantu babeera bonna bakimanyi, kiba kitegeeza nti kifuuse kya bulijjo. Bwe baba tebakisedde n'okikola, batandika kukikolera bwereere. Kale n'olw'ensonga eyo, kyandibadde kirungi nnyo n'okola kye batamanyi nga ggwe okiyize, ate n'otandikawo omulimu gwo, kubanga teri mwana wo muzzukulu agenda sikira mulimu gwe bakuwadde buwi, naye gubanga gusasula buwanana. Omuntu ne wakola mu Bank of Uganda wafa, omwana we tasikira mulimu ogwo. Naye w'obeera nga gwe ayina kampani ku kitundu, kibategeeza nti nno omulimu ogwo gwe watandikawo ng'omanyi omwana wo aba asobola okugusikira. Mwebale nnyo, mwebalire ddala. Subscribinga, likinga, ate osaasaanye. Tweyanziza nnyo, tweyanzeeke.